Namukadde Farida Nantala atemera miaka nkaga nga mutuze wekatwe avudeyo kuwana nyini wetako kutudda katale ka USAFI KCCA. Kete kateko kugula kwa malse kamate Nasoro kubumbia na Musatu. Nantala ingaliwa mune mtuwe kagoro. Batageza nte tako kutudda katale ka USAFI. Liyabu inga chitabu ya libalekera. Iranga bama zebanga nga bali sasulira n'obusuulu eri government ya Buganda. Nga takali ya Mairo. Mwanga siri mtu akumpanya bintu bya muzeyi wange yawebwa kabaka Mwanga mtegera Mwanga yiyamua miaka emeka 1908 wali wazalibwa nali nazalibwa yali azalibwa agame nti yatandikawo na akatale mu kifo kino bwe yali akyali omuluka ngaita kasoloza mu kutusa KCC bwe yatandika kasoloza mu impoza nze nakateeka nga ndi muluka chief ningamba tata wange ndike wakatali nga abantu bafira wo mukalituzo naga gendo ukateke nimpita abatuzi nemba kunga nibajja nitusawa nibakola akatali ninga abanayi muleme kubba banamwe nakubatira bwerere mukole site kanzo ya yingira onga Yesu roza nambita kati nali badde enkola ki ona sokode ipapule byenjawule ebiraga byayogerako nga muno mwategereza ngo mugaga Omar yeyita nanyini katale kano bwe yakyusa ne bloka y'ettaka lino eri bloka 6 lot 14 ate iyi yagiteeka mu 12 yiye etandikira kitenye yebera kakati nagireeta wano owulidde ssebo lwaki akyusa bloka z'amataka gaba Nantala gama ntebalina chapa kutaka lino era nga babadde mu nteekateeka za kukifuna nga tulaze n'ebipapula ebiyitibwa microfilm abapunta bye bafulumya ebimu ku mitendere gy'okufuna ekyapa ekyapa kyalyo ekinnavaayo mu langi abagezigezi bo nga bwe bali abagezigezi ne bajja ne bayingirawo n'amaanyi gaabwe nze sirina maanyi wabula yekkokodde mu maalo n'abakungu mu minisitule ya gavumenti ey'ebyettaka okweso obukujjukujju ne bafulumya ebyapa ebijingirire okusobola okwezza ettaka lyabwe nga kati bye baagala okweso okuliguza KCCA. Kamishona yangamba ebintu byoyise mu mateeka oli mutuufu naye sikiwa nti ekyapa okyakifuna. Ono asabye abakulu mu gavumenti abavunaanyizibwa ku ttaka okuvaayo okumuyamba. Naye banaye tubuliddwayo n'omuntu akuyamba. Omugaga Omar yeyita nanyini ttaka lino bwe tugezezzaako okwogera naye atuwadde omuyambi we Brutus Kajingo ng'ono ategezezza nga bw'amanyiiko ku nsonga z'omukyala Nantale wabula n'ategeeza nti omukyala ono talina bikakasa nga bw'alina bwannannyini ku ttaka lyayogerako. Tubasabye ebbanga liyise nga tubagamba nti mutulage kye bayita land title oba ebyapa ebyo ebiraga nti nno mwe bannannyini ttaka oba bajjajja bammwe ettaka bwebanga bye bali balina batakuba nga bali balina ebyapa oba ebiwandiiko ebiragako nti at least ettaka lyali lyabwe babituleetere gye tuli n'obuwembufu bungi nnyo tujja kutula nabo. Agambye nti ettaka baligula era nga lyabwe. Ettaka lyaffe lye tuliko tuyina ebyapa byonna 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 biri mu mannya gaffe. Omwogezi wa KCCA Peter Kawujo ategezezza nti ensonga z'obwannannyini ku ttaka lino eririko akatale ke baagala okugula baakuzekenneenya nga tebannakasasula okuva eri Omar. Bino byonna bye bintu bye tulina okwekebejja bwe tunaaba tutuuse ku decision ey'okugamba nti kano akatale kugenda kugula. Jennifer namuwandiikira n'atampita ng'omuntu alina obuvunaanyizibwa nintwala ebbaluwa mpaka mu woofiisi ye. Ye nataga nti abantu bano mbawandiikire bajje tubalabe tekyaliwo. Wabula gamba nti enteekateeka zaabwe okugula akatale zikyagenda mu maaso era nga ne bajeti yaabwe yamala dda okuyisibwa paalamenti. So tujja kuba tulondoola ebintu bino byonna n'empapula zino zonna okulaba nti ate tetufiiriza muntu yenna nti ate era n'ekintu kye tugula. Akatale ka USAFI kasangibwa katwe era nga kigambibwa nti Omar yakagula ku KCCA ku miliyoni 10 oluvannyuma ate n'akabapangisa bwe kafulibwa USAFI. KCCA eteekateeka okukagula ku biliyoni 43 nga nnyiniko Omar agamba nti yakateekamu biliyoni 37 ng'akagalako amagoba ga biliyoni 5. Habat Kavuma yakusakidde gulye ino ku lwa Bukedde TV 1.